Olwaleero nzize okwogera ku nsonga bbiri. Ensonga esooka eya General Muhoozi gye yagambye nti agenda kusalako Kyagulanyi obulago. Ensonga ey'okubiri gye ŋŋenda okwogerako ey'abano bafayiromenti bange be nali nabo mu kkomera abaavuddeyo oluvannyuma lw'okwogera ebimu ku bye baatukozesa ne mission ze baali batuwadde. Eh, kantandikire ku bafayiromenti bange abo. Abantu abo be mwalabye amwabadde Sseggujja Rashid, oyo ye yali A1 ku fayiro. Katabi Swaibu, Mafaabi Davis, Kijambu Ronald, Kijambu Simon. Abantu abo bonna nga bwe mwabalabye mu katambi. Balaam Balugahala oluvannyuma lw'okuvaayo n'enjogera buli kimu kyonna nga bwe mwakiwulidde Yakozesezza miriyoni kumpi 30 n'apakira abantu abaali bagenda eyo mu byalo kuba kuliko ab'embaale nga bana. N'ajja n'abagamba muddemu mwogere ebigambo bwe biti ne bwe biti nga musaabulula oli bye yayogedde. Era nsaba njagala okusaba mukwano gwange Kyagulanyi. Mwegayirira mmusaba abantu abo endagaano gye twakola nga tufuluma mu kkomera yakuvaayo kukukkakkanya, kukuvvoola n'okukwogera amakikinike. Era saagala weewuunye ng'abantu abo batandise okuvaayo ne boogera ebintu bye nnabadde njogera. Nze gavumenti tempanga ku piki, siri ku ddaala lya piki. Era full figure bw'aba agamba bampa piki bajje baginzijeko, piki yaabwe sijagala. Njagala okutegeeza eggwanga n'Abannayuganda mwenna, 2026 okuvaayo okuyiira Kyagulanyi obululu, si na bululu bwokka, kubanga teriiyo muntu agenda kulangirira Kyagulanyi wano mu Uganda. Simon Byabakama tagenda kusobola kulangirira Kyagulanyi, ekyo mbategeeza Abannayuganda. Eggwanga mmwe mulina okuvaayo ne mulangirira Kyagulanyi. Bwe kiba kyetaaga kukuma bipiira mu kkubo bikumibwe, bwe kiba kyetaaga kwokya mafuta gookyebwe, Kyagulanyi alangirirwe mu 2026. Temulowooza nti Museveni agenda kuvaawo n'akalulu, ekyo nja kukiruŋŋamya mbategeeza Abannayuganda. Mulina kuteekawo mbeera eggwanga Museveni lyakulembedde emyaka 40 tagenda kusobola kuvaawo na kalulu. Kaakati bano abayaaye be ba paredizi baveeyo bawoze simanyi saanya ebyo byayogera bibye, kiki ekyabaggyeyo ewammwe gye mwabadde mubeera? Lwaki mwazze kati? Kyogamba ebbanga lyonna mubadde temubaawo? Mbuuza kiki ekyabaggyeyo essaawa ya leero mutuuke mugambe nti ate kati muzze mwogere simanyi bali baabayamba. Lwaki temusirika ne mubeerayo eri gye mwabadde mubeera? So ekyo kyongere okukakasa Abannayuganda ebigambo bye nnayogedde. Era byalaati mubeere beegendereza ku bantu abo. Nange nga muntwalidde oba oli awo, kuba kakati era sirina ngeri gye nnaabakakasa, kubanga ne wemba nze kennyini nga nze Kyagulanyi era mbaamu okutya. Naye nze navuddeyo ne njogera ekituufu ekyaliwo, ekijja nga nti oba ki, naye nga kyekyo ekyaliwo. Emisango tetwagizza, kyeraga lwatu. Teriiyo gavumenti wano gye nali mu gavumenti ya Museveni yatandika ddi okusasula abantu abaakola emisango? Kyatandika ddi? Ssente ezaatuweebwa yali nguzi etugulirira okukola ebyo byonna bye twakola. Era ndi mu nteekateeka ezizzaayo ezo ssente za kibi, teziriibwa. Era naffe nga bwe twakwata ssente ezo twetabika kubamu ku Bannayuganda abakwata ssente, naffe twalya ku ssente z'omuwi w'omusolo, ekintu ekikyamu. Ssente ezaalikoze enguudo gavumenti ya Museveni ezikozesa nezigulamu abawagizi ba Nuupu. Neetonda ku lw'eggwanga, neetonda ku ssente z'omuuna Uganda eziri mu kubonabona, eziri mu kutokomoka mu bintu ebitaliimu. Ssente ezirina okugula amalagala gavumenti ezikozesa n'ezisasula abantu okulaba nga oba oli awo balwanyisa Kyagulanyi. Ekyo nkivuddeko. Ensonga ey'okubiri, General Muhoozi Kainerugaba, bwe guba mwenge gw'onywa nga onywa mwenge mungi ne gukuterebula, njagala okukutegeeza ebigambo bino. Kyagulanyi omanyi gy'asula, kwata ekkubo ogende omusaleko obulago nga bwe wayogedde. Eggwanga lino ggwe ne kitaawo n'akabondo kammwe temulowooza nti mwagafuula maka gammwe, nti mulina kukola bye mwagala, nti atabawagira alina kusibwa, nti atabawagira alina kusalwako obulago. Njagala nkugamba olunaku ne lumala lukya ku nsi kuno, ate olaba takyasobola kukwatibwa Kyagulanyi, eh? Wakaifa ate ng'afudde. Kale woba oyimanya nti amaanyi gakuwalaawala bwe guba mwenge nga gwonywa, eh? Naye simanyi gavumenti nevayo netusingisa emisango gy'okulya mu nsi olukwe. Simanyi na bitongole bikuuma ddembe kiki kye bitaviirako ne bakwata ono omuyaayi, eh? General Muhoozi Kainerugaba, njagala okukugamba ebigambo bino. Bw'aba Kyagulanyi temukyasobola olaba kumukwata obukwasi, kyabalema, mumukwata mumuzza mu maka ge. Kale mukwate omutwale mu kkomera olabe ensi kyeyinza okufuuka. Ggwe tetuyinza kubalaga ekkubo eryabajja ewammwe e Rwanda, gwe ne kitaawo. Bw'aba kitaawo atuuse ku myaka 80 nga takyamanyi na gye bamuzaale ewaabwe eri e Rwanda, tumugamba atambule ekkubo atuviire. Kiki Museveni kye twamuliira olwaleero kyatubanja okuba nti eggwanga alikule atufuze emyaka 40 nga atubbye, atubonaabonyeza mu makomera? Olwaleero kikyatulanga okuba nti tatambula n'atuviira? Bwe buba kkubo lyababula eryabajjayo ewammwe e Rwanda, kaakati olw'emmanyo emmanyo njagala nkugambe nti njagala bukye ku makya mukwate Kyagulanyi, we mujja okutegeera ensi eno nti twabakoowa. Eky'okumusalako obulago kinene, mumukwate mumuzze mu kkomera, wojja okutegeera ensi eno nti twabakoowa. Komera bukomera asuleyo nga Besigye, mumukwate abe nga Besigye, amaleyo ebbanga eryo. Njagala okutegeeza Abannayuganda, saagala kati ebino byonna byeraga lwatu akalulu ke tugendamu. Saagala, njagala mbategeeze nti ku mulundi guno tetugenda kudda mu bintu bya kisirusi. Kyagulanyi ffe tulina okumulangirira. Bwe kiba kyetaaga kukuleeza mafuta kibuga kikumako muliro, kale tukikoleeze ffenna batukwate, kale tulabe. Njagala okwate kale omusaleko obulago, tomanyi waatambulira. Njagala olumbe, tolina magye, sigwa okulira amagye. Muhoozi Kainerugaba, bwe guba mwenge nga gwonywa guno wanywedde mungi. Nkugambye kyatwalira gavumenti ennaku 2 okutegeera nti erina kuta Kyagulanyi, ensi nedda mu mbeera, nedda mu butebenkevu bwebaddemu. Kakati teebereza ng'omuggyeko obulago, olowooza kiki ekiyinza okubeerawo? Jeno Muhoozi, njagala mbagambe lino eggwanga temulina gye mwalisuubula. Mukwate ekkubo muddeyo gye mwava e Rwanda. Simanyi lwaki mutwesibako. Eggwanga mmwe mulyeyagaliramu mwekka. Tuli mu kubonaabonera mu nsi yaffe, tulinga abaagenda ku kyeyo Abu Dhabi, eh? Teri kinnuma nti tuli mu kubonaabona. Ebizimbe ebisinga byammwe, naye ekirungi twebaza Allah nti mubizimbye wano. Tujja kuteekawo embeera, mujja kudduka mu ggwanga. Nze njagala mbabuulire, era twebaza Kyagulanyi, akaliro kongezeemu. Ebisajja tebikyafuluma bweru wa ggwanga. Gamba nti byonna obitaddeko ekkoligo yonna, ebisajja tebakyasobola kugenda eyo yonna mu bazungu, wabateekako ekkoligo. Kaakati twagala oyongezeemu akaliro, tuwulire nti kakati kyekiseera Muhoozi akwatibwe, kyekiseera Museveni akwatibwe. Kooti ICC ngikubira omulanga, ekiseera kituuse this time okulaba nga bamuyisaako ekibaluwa kibakuntumye okumukwata ne bamuteeka mu kkomera ye n'abaana be. Lino eggwanga si maka ga Museveni. Tuvunaanyizibwa kwenkanyi okubeera nga tweyagalira mu nsi yaffe. Kale genda omukwate, wumbwa, mukwate omuteeke mu kkomera, n'ekyokumusalako obulago kinene.